Bruno K. Bruno Chigundu. Ekyatuuse ku Bruno K bannange. Musudi ya nnyo tali wafo. Naye kati ngabe musudi ye nnyo kama bajjeko mutwale mu mwanyi. Bruno kanga kutwale mu mwanyi. Ove ku basudi. Oba kapito taliwo tunde mmotoka yiye ekyali mpya. Nebo okulayo ekazo 5. Eke mune kuobo kadde 12 ba 13. Miruvanyuma la myezi 5. Milioni za 5 bankaga ziba zimana. Season yemwe myaka eji, season omwaka gumu season yes. Eno nebo bojije mwana idako no jijja mwabi. Siza milioni nkani, ngalezi jalumu. Siza kusoloza nga biyumba babapangisa nti omwezi mulago gendo tuka nga zino waziri yadda. Sijolu. Mono kangutwale mu mwanyi nebo okulayo eka 5. Waliwo muyimbi wano gwengano twala mu mwanyi olw'empaka. Nga tovode ku Bruno K. Ono yenga na mutwala mu mwanyi lwa mpaka. Yetajja kunsumbuwa. Era mumulabirako mu mugambe. We mumulabirako mamuyita Chris Evans. Bwe mumulabirako Chris Evans mugambe goli father agambye akutwala mu mwanya akwagalamu eka 10 za mpaka. Eno season bogulayo 5 ne season jana ogulayo 5 ne muziwe mwanyi node Kampala no utula. Obomaze. Eke mbwe kuwa milioni 12 ndala ne kuwa 12 milioni 12 myezi eji bwe rufanya wala myezi 5 ngokungula. Mwanyi ne bwegwe bay. Kile yogumo ekitundu nedda ku 10 osigala ofuna kiralu. Feba kitaffe bajjajja fe bagulanga ebibanja baguza amamotoka baweredde abaana. Nga babatya ndi bagagga ku kyalo. Naye nga batunda mwanyi nga ya nusu 10. Kilo nga ya nusu oru. Kilo. Naye nga buli omu yeewunya gye babeezaawo abaana abo abangi. Naye nga balina mwanyi. Nga kilo ya 10. Kale mwanyi ali ku kitundu ne bwegwa ne yetuuka ku 10. Ku 10. Osigala ofuna kiralu ege yinzo ebe kuwa milioni 4. Ega 10 ze senemeka. Mwanyi teetaga labirira. Ewangala emyaka 10. 10 nga buli mwaka onoga bunozi. Ono ya Kristo mmulabirako mu mugambi. Ngoli father akunoonya akutwala mu mwanyi. Kumpakanya musi badiste kumuguwa mukulule bukuluzi paka mu nnimiro. Ne bwagula 5 guno omwaka. N'oguddako n'agulezi. Oba tulina kyobanja. Atagala nnyo nga tuli ba mikwano ne tufuuka abantu abaagalana. Naye kimanyiza ebbanga lye mbalabidde before we started even talking. Nga nabalabanga nga mwasooka kuba ba mikwano nga temunaba kweyanjula. Nga ndaba Nsambya yekyaza ku mirembe beddings mirembe nga gamba niyo naye Nsambya akati okyalidde. Ne ngamba bano abantu bajja kwekwana abantu bano balabika bali mu laavu. Oba bali kumpi kwekwana. Nze nakiramanya nti mujja kwekwana. Waayitawo bbanga ttono nga yeewuyo Nsambya atandise okusula ewami. Obami ne batandise okusula ewa Nsambya ewaka. Ningamba ekintu kye naliko kyali kituufu. Kwegamba nze nzize mbafolowinga olaba bwe mbaagala. Najja mbafolowinga mbamanyi. Omutulange owo teri yamanya kuwamanyi otya olina olugambo. Ogende wa muko wange nonjogerako ebigambo nti kati kankubulire mirembe okuva lwegwa mukwano naawe ayina happiness gye yafuna kati fe abamugobera twakimanyirawo nti mirembe naye kabatandise okwegala n'Ensambya ng'olina omukazi ng'ono oba okyanoonya ki naye nkikusabira mu linnya erya Yesu naawe okifune akaseerako kajja. Nze sirina buzibu Nsambya nno nze nayagala dde okusetolinga lwakuba ntomera miyaayu simanya biki. Nayagala dda nze n'okusetolinga nayagala dda naye abantu b'entomera bannange nange kenyini miyaayu akuwulira. Mama, you are not seeing someone. Yeah? You are not seeing someone. I am busy focusing on my future. Ate wano wendi wali critical nnyo Nsambya. Saagala mu distraction yonna weeti wadde n'akatono. Kamaso kemala tereza obulamu. Bafani bange bangamba Bruno tetwagala kuddamu kulya sole za mukazi yenna ajja wano ku internet kutukaabirira simanya bitya. Soko tereze tulioke ochegeera. Nsambya abantu bali bakwagalizaako okwagala omuntu. Abantu balina engeri gye banjagaliza spice. Nawulira ng'ekivaayo ate nga mutuufu wenna tunawe nti naye nga we are fitting with spice. Why? Kakati era bafani ba spice
Mbadde mbasaba mu joining olutalo luno mwongere okugamba ku muyimbi wammwe ayanguye process eno. Omwaka gw'okwako ebintu binagamba Katonda guno omwaka Mukama nsaba omubeezi. Kubanga ebizibu byonna byenfunye ndowooza Mukama ngamba yesaawo se tulinge. Mirembe inayo kikyali kyange kyali kikukrashingako nga kibeera nnyo ku vidiyo zo nayo okuba lwekyala bansambya kyakukyawa. Ate abasajja mwasobera oba lwaki oba abasajja twabaki oba nga wegomba omuwala najja nakuintroducingira boyfriend we n'onyigira omuwala n'omukyawa kiwala kyantama sinaki kitambula na bubi luli obadde ng'omwegomba nga tatambula bubi oba abasajja twabaki ekintu ekyo kyadde mutegeera mu basajja oba kiki. Kamba taking it back to the day that Nsambya proposed to you. Awo nno njagala Nsambya akomewo mu video. Nsambya jangwe n'emboozi tukwetaaga nnyo teweebuzaabuza. Come back in the camera. Nsambya komawo wano mu camera. Otyo? Nkubuzeewo. Aha. Kati njagala driving back to the day Nsambya proposed to you. Did it ever click your mind that he was going to propose to you? Wafunamu kuka suspicion? No, well, okay. Okay. But they are getting took. Nga tukola ku mulimu nga mpeze ebirabaawo nga nsuubira okunkolera pati yankolera pati yonna ate nzisali nnyo omuntu wa pati. I was like it's fine. Nga ngamba wayitawoko oba lunaku lumu nga ngamba ngenda kutegekerayo kapati konze tewali bizibu. Kati ngagenda akategeka ndowooza wasa kategeka oba lwakumeka oba Saturday nengetinga bizi nemugamba ndi bizi nakola olunaku olulala nga zisimanyi nti oba ategeka ebya proposal nangamba dress code egenda kubeera white nefuna kabweka nga ka white nefuna nakalala nga ka white tugenda ku define nze nga simanyi nagenda okola ne baganda bange bangamba tugenda ku define baba n'abalala nga bangamba mamya po mu besti wange ngamba tugenda ku divine naye nga tugenda bulungi ngenda otuuka eyo nsanga yabakola makeup nze sikola makeup ngenda bangamba what's going on kyabangamba nibagamba nebino temukola makeup mungi bino byangu nnyo sagana bya makeup ebyo ebyo nga simanyi nagenda okulaba nga bantwala banzikiriza nagera nga kyayali eri ku mazzi nangamba wannange kate takalimire senga nakitegera sandikiriza. Kati Nsambya nini Mirembe ani asinga emputtu ku mwembi? Mami Pinka kituufu gwasinga emputtu? Akkiriza. Sister wange omukkiriza ayogere. Simanyi. Simanyi obateka simanyi. Simanyi kubanga kye nali njagala kyali mutwe ng'egye designinga interior tuli mu art nga nze njogera bwogezi nga ate kirina okuba sifunangako na time nekola calculations ne ngamba okimanyi nakozesa ssente bweziti sikifunangako. Waliwo abasajja abo bakola embaga abo n'emikolo biki abakola proposal nabagamba njagala ng'eri amaanyi ng'eri ku mazzi ng'eri ku kibiki nga lunch tugenda jinga singa batwali wali wajjawo n'ennyonyi. By the way, do you know that I've ever proposed to someone before? Na social media tena bala kubera ya amanyi nnyo nga tukyalina ku Facebook. Na ino omuntu wawe nali njagala naye nga nnumya omuntu antawaanya ne mugaa kati maama wange oyagala ki? Nangamba tondagala nko muli serious. Namugaa kubeera serious oyagala kubeera serious kikaaki. Nangamba mproposingiraako. Kakati nali simanyi nti proposing abi stressing Nsambya. Ngenda namuze peta zo ku proposing zena kuna ninga sura mukama kamitwala aga. Abi video. Namuze peta zo ku proposing ze bayitempe tembede ngomanyi sente ze bazigamba. Ngazi kubisa mu renti wange mirundi ejo. Nsambya nakwata renti wange emyezi ejo. Exact. Nengule empeta. Bane rafu. Kolera abantu. Kolera ekibozi kya bbulu nale nagamba nti. Ale nsoji.
Yaida kyasobola gaana. Yaida kiraba nga yamala kiraba. Alikoledde abantu naye katubideke. Mirembe. Kwanyi? Nyina kubuza ekibuzo ekizibu naye ng'olina okiddamu. Was Zambia your first love or why nawe omuntu omulala yasookawo before he came? Like otegeeza ki? Talk to me directly. Boyfriend we yasooka oba waliwo abajjaawo nga basirika amannyo ne bakola zi era n'olyoka okkiriza Zambia. By the way, kino tutogerako buli lunaku n'omwami wange. Like weba byakwagala bya ddala ye omuntu gwe nasooka okwagala ebya ddala era ye omuntu gwe njagadde ddala nga nkijja ku mutima. Zambia first kati. Ye gwe njagala ennyo ye buli kimu. Gaba desi kimanyi. Tokola. Ayi mukama taata. Sabira Bulunoke kino kyanjagaliza naye akituukeko. Afuna omubeezi, afuna omukyalo omulungi, afuna omuntu obasobola okubalansinga nga Mirembe n'Ensambya. Baba matchinga mu relationship yaabwe mukama. Mukama n'ekirala kyenkusaba Bulunoke oyo gwolaba. Alina omukyala gwawulira nti ye bannaye wamukkiriza. Agenda kusetolinga ayi taata. So tukusaba n'obuwombeefu. Mukama awulira okusaba kwa Bulunoke. Bwe kiba nga kiri kisobola okumuleetera okusetolinga mukama. Asetolinge. Mwenye ya patiri. Nelya mwoyo mutuukirivu. Amina. Mwenyigira, how do you usually resolve your problems nga mwenyigide? Nze kyemanyi relationship ebiseera ebisinga omu wabanga avuddeko omulala alina kukuulinga omuliro teguzikiza muliro. Then ne mwegambireyo nzisole ensonyiwa nabadde mu nsobi oba ki naye wano ku first reaction nga mukaayana. Omu alina okukakkana n'asizinga fire omulala bwe ziba zivuddeko. Era nze sometimes mukyala wange ono wabeera ng'avuddeko oba ng'anyiza oba ng'akoze eki. Sifayo nnyo okumanya oba mutuufu oba mufu. Nsooka ne gashuwa nti naakuulinga akakkana. Then bw'akakkana n'akuulinga then tukyogerako ng'ali nnomo. Waba walina okugamba munesole n'amugamba naye bw'atandika okuyomba naawe n'oleeta muba mugenda kikuma kimale n'ennaku nnya mu nju nga tekifuluma. Nga buli omu yanyigira Nsambya temusuza lutalo. Bwe mwenyigira temusobola kusuza lutalo. That's nice. Tetuyobanga ko sijalimba. Ebyo ebiri serious ne tutuka ne kwegyesa honestly. Kali. Bade manyage dali. Wow. Netukolanga ko keyo nesobola tutusako extend tebangawo. Wow. Not like. Wana ina ebintu bingi bye inspiring awano leero man. Chola anagise love edition. Kubanga bwoyogera ekigambo love, the true definition of love, ng'ovudde kuba n'abalina love z'ebifaananyi. Waliwo abantu abeekubye ekifaananyi ne dakika 2 olingire ennyuma ne beekuba empi. Okitegeera. Mirembe n'Ensambya, they are the definition of love. That's amazing. Wano waliwo agamba nti nimba. Honestly speaking, olaba kati ffe tubeera busy. Olumu abeera ku mirimu gye, oba nange ne mbeera ku mirimu gyange, oba olumu ne tukola ffenna. Akadde ke mwefunyeeko kokka mubeera waka wammwe. Mukoma nga mulinga nga buli omu like amisinga munne. Honestly, temusobola kufuna obudde obuli omu. Mugamba nkamulira ku butunda. Ebyo weebyo. Gendo njagala kulya ku kyennyanja. Paka kwebaka. Nsambya, I dare you to kiss Mirembe. Mirembe tunula wano. Olaba wano. Wallahi wadde oli mukazi wansa nyakukuba omulawo gwe Mirembe gwe. Terera bangu. Terera Mirembe terera. Lukira. Nagambi tude gavana. Mirembe terera. Sala kutuchangalanya terera mangu. Nzikirizibwa Ghana n'asasula. Ate wamakirisija. Dama amateeka n'obukwakulizo. Mirembe gwasasula gwabalemesezza. Ate wange yanvuddemu. Sente meka Bruno? 10. Jiba 10. Tije nina kuduka ekyo 10. Ate wenkuwa mukibete kaba bana. Bino ebintu bya cash.
Yesu mawalina. Mirembe, where is the sente, sister? Neja siaka kishi obukizi, mirembe chichi. Akwa kusente olieko. Mami Pinky, where was it, Mami Pinky? We just think about it. Wajaka jako omusajja batu banja kati sawa tuli mabanja. Sasa tuyingida amabanja. Loni zitutwala. Omusajja mukere kosi. Anti gwali mu nsobi yo inakuba atenti. The truth all there. There. Bruno nkola furniture. Nkola furniture buli omwachi manyi. Tikoma kukola furniture. N'ebintu by'omuntu yenna nga kyali waye nga tebitukanye na mutino nsobola bekyusiza ku bwerere ekyo bammanyi. Bruno ogenda tulagako ku bedi. Ogenda tulagako buli. Ogenda ku kitanda kya Bruno ke wano ku kibozi. Wada mwe bali kusaba. Bruno kagenda tulaga obuliri. Bruno kagenda tulaga obuliri. Bruno jabada kisubira. Enamba yange letamanyaga. Leo teka kuya mchala wange. Kwa wanu. Ah. Tusembu deko topwatibwa tatukwasa naku. Chichi muganda wange. Sina chenkose. Wabula. Ekitanda ex wange madamu yangamba tulagange ekitanda mu bantu. So ngenda kuweereza sente nsambye. Ngambiraga. Tata wange. Bruno naye Bruno tukozeka chafu. Some namba watu. Some namba yo. Enamba jire ya Mirembe kamutere kwa dose. Nataka kwange aje take up. Mirembe. Okay. Mirembe, I dare you to post Donasia and you write the following words. Dear my sister Donasia, my best friend, I love you so much. May God continue blessing you. Amina. Nasako mukono Mirembe beddings. Kendo ku posting kati ku TikTok. Correct. Muteke ku TikTok yo. TikTok yange business Bruno now. Ebera ko dove makanga. Take a video tuli mu truth audio ojaji deletinga nga waisewe banga. Ojaji deletinga nga waisewe sawa 3. Saa zino musanvu duka lya gadde odda. Ata wembyo ogera waneno. Nze badide aje kuwadde ogenda mu posting oba tosobola weereza sente mukwano mukwa weereza sente. Muzize mujja kuzizza sente zange tezirika. Mwagala okulya amataga muwala wange muganywe mukomyewo sente zange. Muli ku mataga omwana wange gemuzanyirako komyawo sente. Komyawo sente mukwa. Ogambye muno ngole ki mugambe ki? Mugambe, dear Donasia, my sister, I love you so much. May the good Lord bless you abundantly. Amen. I pray for you. Funaye kifaananyi kya Donasia oba tokinazi kyakikuwa. Donasia simuwalana. Lwakuba nti mutegeera ko buzibu kale mu posting ngenze sigambe nti omuwalana nkudeyalize. I love her. Ate mwagana e business ye booming akola sabuni era Donasia like musabiro posting ku TikTok. Tokyusa dde ya Mirembe weereza sente. Naga waweereza sente.